okuva esuula 21 olunyiriri olusooka okutuukira ddala ku lusembayo. Gano ge mateeka g'oliteeka mu maaso gaabwe. Bw'ogulanga omuddu omwebbulaniya aweererezanga emyaka 6, awo mu mwaka ogw'omusanvu anaaweebwanga eddembe lye n'agenda nga tewali kyasasudde. Obanga yajja omu agendanga omu, obanga alina omukazi mukazi we agendanga naye. Mukama we bw'amuwanga omukazi n'amuzaalira abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala, omukazi n'abaana be balibeera ba mukama we, naye agendanga omu. Naye omuddu bw'ayogereranga ddala nti, njagala mukama wange mukazi wange n'abaana bange, saagala kuweebwa ddembe kugenda, awo mukama we amuleetanga eri Katonda, amuleetanga ku luggya oba ku mwango, ne mukama we awummulanga okutuna olukato, anaamuweerezanga ennaku zonna. Omuntu bw'atundanga muwala we okubeera omuzaana, ye taweebwanga ddembe ng'abaddu bwe baweebwa, obanga tasanyusa mukama we eyamuwasa, amulekanga n'anunulibwa kitaawe, era taabenga na buyinza kumuguza bagwira, kubanga abaamuyisizza bubi nnyo. Obanga amugabira omwana we, amukolanga ng'abawala. Obanga awasa omulala, emmere ye n'engoye ze n'ebigambo bye by'obufumbo tabikendeezangako. Era bw'atamukolanga ebyo byonsatule, aligenda bwereere awatali kusabayo bintu. Akubanga omuntu okumutta, talemanga kuttibwa. Kyokka anattanga omuntu nga tagenderedde, ndikuteerawo ekifo gy'ayinza okuddukirwa n'atakolebwako kabi. Naye omuntu bw'attanga muntu munne ku lulwe ng'agenderedde, ne bw'abanga addukidde ku kyoto kyange okuwona, aggyibwangako n'attibwa. Akubanga kitaawe ne nnyina talemanga kuttibwa. Abbanga omuntu n'amutunda, oba bw'alabikanga mu mukono gwe talemanga kuttibwa. Akolimiranga kitaawe oba nnyina talemanga kuttibwa. Era abantu bwe balwananga, omuntu omu n'akuba munne jjinja oba kikonde n'atafa naye n'amala agalamizibwa ku kitanda, bw'agolokokanga n'avaayo n'asenvulira ku miggo eyamukubanga tazzizza musango, naye amugattanga olw'ebiseera bye bye yamwonoonera era amujjanjabe ng'okutuusa lwaliwona. Era omuntu bw'akubanga omuddu we oba omuzaana we n'omuggo, bw'afanga ng'akyali wansi w'omukono gwe talemanga kubonerezebwa. Naye bw'alwangawo ennaku 2 tabonerezebwanga, kubanga oli by'ebintu bye. Era abantu bwe balwanalwananga ne bakola obubi omukazi alina olubuto ne luvaamu, naye ne watabaawo kabi kalala, talemanga kuliwa nga bba w'omukazi bw'ali musalira, aliriwanga abalamuzi bwe balagiranga. Naye bwe wabangawo akabi akalala, awangayo obulamu olw'obulamu, eriiso olw'eriiso, erinnyo olw'erinnyo, omukono olw'omukono, ekigere olw'ekigere, okwokebwa olw'okwokebwa, ekitundu olw'ekitundu, okukubibwa olw'okukubibwa. Era omuntu bw'akubanga eriiso ly'omuddu we oba eriiso ly'omuzaana we n'aliziba, amuwanga eddembe olw'eriiso lye. Omuntu bw'akubanga erinnyo ly'omuddu we oba erinnyo ly'omuzaana we, amuwenga eddembe olw'erinnyo lye. Era ente bw'etomeranga omusajja oba omukazi okubatta, ente teeremenga kukubibwa mayinja, so n'ennyama yaayo teriibwanga, naye nannyini nte taliiko musango. Naye ente nga ntomezi, nannyini yo n'abuulirwa so n'atagisiba, naye bw'ettanga omusajja oba omukazi, ente ekubibwanga amayinja era ne nannyini yattibwanga. Bwe bamusaliranga olufu obanja, awangayo ebintu bye bamusalidde byonna okununula obulamu bwe. Bw'etomeranga omwana ow'obulenzi oba omwana ow'obuwala, nnyini ye ateekebwangako omusango gwe gumu. Ente bw'etomeranga omuddu oba omuzaana, awangayo eri mukama waabwe ebitundu eby'effeeza 3 era n'ente ekubibwanga amayinja. Era omuntu bw'abikkulanga obunnya oba omuntu bw'asimanga obunnya n'atabubikkako, ente oba endogoyi n'egwamu, nannyini bunnya alimuliyirira omuwendo gw'ente, awangayo effeeza eri nannyiniyo n'ekisolo ekifudde kibeeranga kikye. Era ente ey'omuntu bw'etomeranga ente ey'omulala n'emala egitta, batundanga ente ekyali ennamu ne bagabana omuwendo gwayo, era n'efudde bagigabananga. Oba bwe kimanyibwanga ente entomezi nannyiniyo n'atagisiba, talemanga kuliwa nte olw'ente n'ekisolo ekifudde kibeeranga kikye.